Christmas is the same day. Ngeya Christmas yonaji pima kuwa musanvu. Babo yao jifuna.
babiranga bizi bugayavu nedda nenkola yemirimu gye baali bakola oba yali yakyalo nnyo oba yali teyali yakigunjufu kubanga ne watwalanga kusalira kisumuzo awo maaso g'abawalabu waliwo omwami yasalanga ekisumuzo era kati naye yafa naye ng'otwala okusalira ebisumuzo nebimalayo emyaka ebiri twatundanga emmwanyi ewakaddu ku kyuma kyakasana coffee factory nemutwala mwezi gwokubiri nga babadde basasula gwa kkumi kati ze munaabanja ku lwabiri mu ebbiri nga krisimasi etuuse muzitwala gwa kuna ogwokuna ogwanga mwaka gwolemesi gutandika gwokuna ne bazibasasula mu desemba nga abiri mu bbiri baba ekoze muddala amagoba tubala bagaggawala era n'abayavuwala baaliwo teriyo nsi lwebangagga yonna teriyoolwo eribanjavu yonna ne basoma ebyawandiikirwa yesu yakola ebyamagero ne wabaawo ayagala omusimu omukazi yanoonya kyamuwa yafuunikira era naye akutudde pesa yakutula epeesa ku lugoye nga lyalina okutona teriyo mulembe n'ogwo omulembe gw'abaatulyaza amaanyi mwali n'abaazikwasigaza era waliwo abaayavuwala kati seffe twazimba nze nagulanga amabaati we nazimbire baati lyali gula 1308 nera si buli mu abavubuka be nali mu myaka gyange era si buli omuntu yazimba kakati nze nagenda okugula 1-1 nagulawo 1,000 muno wali fuuti 2-4 2-8-2 kale kumpi yiika naye si buli omuntu yakola ki kati ebintu byonna mu mitendera gyabyo biba bizibu nti lwakuba olumu bwe tumala okubikuba amabega oba bwe tubifuna tubiyita agyangu abantu bangi kakalaamu abaasoma amawulire naye nga tafunangayo wadde omukisa ogumu kino awantu tijangu okola interview naye nze nenkuwa leediyo ne tv gye bakampi tokola interview bampa omulimu emirimu omwami gwe bayita dokita longide omumanyi dokita longide we nali mmanyi yali eno nga mubbi nedda nali nga dokita longide yakolanga ku simba ewa simba nali mumanyi addeyo kati yafuuka yagenda ku baba fm y'omu ku bagoberezi bunambi abakugoberera dokita longide oyo nali mumanyi era nga mugoberera kati ne wabaayo longido yali wali muyaayi we kasana ngaindolooza longido era kigambo kya luyaayi oli gwe bazala longido abayitakakati ki kyeŋŋamba nti buli mu nsijangokyale naye nga waliyo abantu bangi abasoma abandyagadde naye lwakuba nti katonda kwe kuba okusalawo kwe nti gwe oba oyise mu kino oba oyise mu kino ono yakiinamu omuki kyokka bakuliko bakukayanirako bagamba yasoma teyasoma kyekyo kibuuzo omuntu okusoma n'obutasoma enjawulo ntono yatandika diguli yali talina diguli kitegeeza n'asoma diguli asoma kyataasoma abantu kyebaba tabayingiza mu mutwe gwabwe buyivu bwa muntu bali abazungu baali banoonya kutumanyira tusome nnyo ebyabwe ne bannanga abantu baaliwo edda ne bakola n'amannya baakola amannya n'okusinga abaabwe be baweera ne bafuna diguli zesobola okumenyera fabira 50 ne mmala nkubuuzaamu owetutumwagu bakutumamu ekampala mu bigere zaala kubuuza ebbanga lye wasoma ku mutu gwe basaapolo kaggwa kalibala gulemye yafanga 8-2-1927 njagala ombuulire gw'omanyi ali mu bigere ebyo omuntu gwe bayita Stanislas Mugwanya yafa 1938 mbuulire ali mu bigere ebyo gw'omanyi omuntu gwe bakita Zakariya Kisingiri bamuziika bombo yafa 1917 mbuulire omuntu ali mu bigere ebyo gw'omanyi waliwo omuntu gwe bayita Yonasani Kayizi mudeeka Yokaana Bunjo Batulumayo Zimbe be basajja abaatuula ne bajja Bayibuli muluswayiri ne bagiza mu Luganda ne gwe mbuuliraayo abaabwe abayimiridde mu bigere ebyabwe naye nga famire ezo kati zirimu bayivu njagala ombuulire famire ya Yokaana Mukasa ne Pawulo Mukasa ne Stanislas Mugwa ne Yakobo musajja alumbwa ombuulire famire ya
ya Stefan Sebanja ombulye family ya ndere ya Luandaga nti buyo yayimiride mu bigere bya kakati tola bantu balabika aha kitufu nyo hati abantu abataasoma bakola amanya ngasimula wabo aba abataasoma ababo abasoma eh ogamba bano basapulu tebasoma naye amanya gaabwe gaamanyi omanyi nti omwami musiraamu mukama muwe ekibula ekyemirembe mwami sewava yabadde nnyini masomero ga sapulu kagwa naye ngaabbula amasomero mu bakatuliki abbula amasomero ge omusiraamu mu baprotestanti sapulu kagwa yali musajja muprotestanti era be baprotestanti ndoozi ow'ekkumi n'omwenda naye omwami nnyini masomero ga sapulu kagwa abadde haji mulamba naye nga sapulu kagwa tabangako wadde ebbaluwa eya pifo ye muntu mu Uganda yonna eyasooka okuwandiika 1905 n'awandiika kannejjukanye mu luzungu kye bayita notebook oba noti ki akatabo kannejjukanye nejjukanye kannejjukanye bayita notebook ng'awandiika abantu omukazi bamuyita namudeeka kannejjukanye notebook kati mu luzungu bakita bati noti kitegeeza okunootinga ekintu obutakyerabye ye yasookawo okukola notebook ng'agina nga munaana ogwokubiri 1902 ng'alina omukyala gw'abanja omuzigo eyo esingo ng'amugamba bwali weza laatiri 10 nga tasasudde alimutwala mu ente 10 nanoonirika ebbanga nga muwadde omwaka mulamba naakola kannejjukanye notebook n'awandiika nagamba eti bwe luzuuka muddeeka njamuggyako omuzigo bwe guti beluluka bwe guti nga tasudde nga 3 December 1903 n'atwalanga mu ente 10 esapulu kagwa yasooka okuwandika okufuna notebook notebook mu Uganda yonna era ye yasooka okutwala omuntu ebweru bulasi yoluyombya mwebe osoma era baali ab'omukwano basatu bukolokolo Stanislas Mugwanya nedda sapulu kagwa kisingiri n'omwami n'omusajja bamuyita Lameka Mugambe ye Mugambe yazaala ow'ekitiibwa senseko w'ofunira ebingi kulubya Serwano w'ofunira ebingi kulubya Serwano oyo yazaalibwa 1891 n'afa nga 15 ogw'omusanvu 1969 kati awo jo yava mu famire y'abemye omukyala ow'ekitiibwa Ameri yakyambadde naye bw'olaba Serwano w'ofunira kulubya ettutumu lye yayina n'okuba omuwanika wa Buganda kuba yawanika Buganda okuva 1928 mpaka 45 basajja baalina amatutumu ono omukyala Ameri yamaze kuba MP n'akolako muntu zaabu naye baali ezo famire zaali zigenda n'ono mwana w'omwami senseko kulubya kati mbuulira ani mwana wa sensu kwa kulu ajja kujja ajja kumeruka yo mwana anazi natakumba botuka mudiro zina buzini kakati okusoma sikubi emuleke kifuula kimu kubulamu bw'abantu okusoma sikuvumirira naye njogera gye mukwogerako agamba singa wali wasomako ate olwasaani badde na mugaso ate otya kakati bo katonda nga ye bwe yantonda yantonda mutasoma ndyoke mbeerawo omugaso gwe yatonda nga alina kusoma abowo omugamba ni katonda tasobola kuba musobya kukola nsobi nze ky'ova olaba nti simusaba simunenya simwebaza manyi akola nga bw'akola ki nsinza kumujjukiza katonda yeabiakati olinga musajja agamba toli embizi nga Allah ye mulezi w'ebitonde embizi kitonde muleke okuvoola katonda nga musinziira mu ddiini batumala okukanya nti katonda ye mulezi w'ebitonde byonna embizi si kitonde naakirera ate gwe n'ogaana okirya n'ogaana nti oli mutuufu kigaane ku lulwo ng'omuntu nze sirya mbizi nze sinywa mwenge naata siyinza kudda ku muntu agunywa ne muvumya siyinza kudda ku muntu alya mbizi ne muvuma ate sigirya kakalaamu nze sambala fitting nze nyambala zino empale ka bukulu asoma nze sisobola kudda ku yiyo ne njivuma oba kwe kwagala kwo olunaku lumu olikolako nga tonyitongize anti nedda anti naawe empale ogiraba ya musokoto nali okuyiseeko nyama enyigyemu amala siigako butto
Anoenzo jija munga tewe size butoko mobili. Ayo kira amazini. Kwa liliza konyona kolo walero. Bagana hapa watu gowela kumukutu goegana yogere. Malaki. Alo soso kusekere awe sekere. Nina chendi kwa walero. Neka achipari nizu. Kakati. Ah, tuli wamene banafe aba kanya pawn shop store batu sebitu abijamugwangira iwesere batamugwangara tu Uganda mkuru Edija gwa kubuza ko nyo nange mutu iwes nange mutu iwes ndeli kujukiza ko kubanafe aba central bands basangibwa saidiza walieri ewa chiso mu town e Kisimbiri kujukiza ko muganda ange ne gamanti aba nabazemo kwatenga basomera basoma usuru kwatenga utwala yo mwana naso kwatenga yega takuba banna basuru kwate abaga sabada jibujja ye central band zao Kisimbiri tumenyimiriza nyo then nkujukiza ko banna pa was first limited bano bobalina kibaita bakutekira tekire takaliyo kubanga uguze takaliyo kalitunsi ya na hata inane nyumba yatunde lisaidiza matuga kiryagonja zase nalaba project ya kalitunsi najira belalo na abantu usiza mukusimba agenda ku kusimbira emiti musumba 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 wacho musumba azini musumba musumba azini musumba chichi pastor ibyo bintu bibiri byanja uro pasita tejitegeza musumba ato musumba tejitegeza pasita nawe soko malize choya galo isao chenja galo kuisao musumba mubalokole musumba mwagirikani lokole eh nange ntumide ko musumba mutesasira Moses n'omuchala mama muchala we mwe namba tumide ko kasamba mumalu ntumira ko kumwami Kaloke Steven tumira ho kumwami Dani Chobe kayongo Samuel wa mala kansala Jimmy mwani kayongo itata na kasinde itata na kasinde eh leo tukoledde wa tumira ko ne minisa akisema kula bane nga kibinye cho kufirwa mama tumira ko ne mukwano gwange tamanyisi mu manyi yafunye ibizibo wa rugabe wa mtasema kula yagabye mu rukan hakati wali wa kasilamu ah totali wali wa musilamu kale amukeredde ko na mvuma kaseka yagabye motoka omukazi nata kwa sababu wagamba kwabewa mwaberuga bete bakola nsobi tali waruga bakola nsobi katugenda kufuna ahali kakasimu kakedde kuvuma aja atagabanga kasimu taina yo wadegwe yali alimbye wirubalo na yazu kukide eranze sima iba tabulichi yabasomesa butabulichi yedini esingo kube yo bwana lukalala bwaze atulira avumye aja wagenda ononye akakasimu olabye envuma gyavumye semakula nga yetaga gweba omukazi gwe yalagiddeko empisa embi yagabye kawundo kasimu tagabanga ko wadde omupiira gwa wilibalo akeredde kuvuma muntu eyagabye kawundo eddiini eriwo okuvuma obuvumya abantu yo yakikaki ye lwaki ngamba obutabuliiki kale Sulu tabulichi. Kakasi mukalikirao kubambira abantu. Mbaya genze omwana gwe badde mukika ko yakeredde. Mbaya genze ku musajja. Era abantu bangambi omwana owechika yo tugenda tutangaliza dda. Yo tutangaze. Abajjo omwana mukika. Omuntu tali yajja muntu mukika nga sinyina. Ono jeje yajjo omwana mukika byonna bye yakoze. Omuganda byakola. Kumujja ko kifundi kwa ekijjako obusika ekifundikwa ky'obusika eyakimusumika aba yakimugyeko nze ne nfiirwawa kati singa bamuwadde moloka twandiyombye lwaki bwe bamugyako obusika ate tuyomba nga teyasikira fu kati mbadde nze ndowooza ebizibu by'abannaffe ebibatuukako tugano liyite essanyu teriiyo gwe babbako nti n'alumwa nnyo kusinga gwe babyeko nko ko banna balumwa kyekimu gwe babbako ente ne gwe babbako enkoko bonna balumwa kyekimu nze kyenjagala omanye nangwe omusajja n'agaba kawundo biri wadde nze saazira nnandaba namba puleeti n'afuna ebizibu abo oyo kasimu wannaleero tetumanyi makaage nabo bennyini balina ebizibu mu makaagaabwe n'okeera ku maka ga munno ge yaguzeemu n'emmoloka bbiri
no ta gade kayinza nokubatekana naba maso kuya kere dokuvuma dini ya chikaa che kuleta muziki ti ngozoso mesa kusema kula omukaze yaganyo tola salamu galanga sibu tujwe batawanya no somesa omuntu mubukambwe nyo sema kula tamumanya ayinza kubate bali manyagana omuntu agabe moto kabiri ezaka wundo osoro muno nyo mukoleko omukwano ne tutwalange myaka 5 tomukozeko mukwano esokera dalaba ne levoye ya mikwano je bwe kasimu no wa matukeri ngagokerede ko vume ngoyinza no kuvaa nga naka kakanzu ko tokafunye wa demo tokapulimo ngakwasi samulabye gwe mukabere nje sandi mulunde nezo omuntu avuma omuntu atamuliko baka liyese makula taina budde bugenda muvuma kasi gwe no mukere yako no mukola ki nze bazendoza Obose olo kwani following akasimu muliki. Ofollowinga kajachi. Oleme mugoberera kubanga ogwende ne bano abakwaba. Omusanga naye byaddako. Omuleke mayi. Olowo tuka no uliranga oli byakola buli kyakola tekikunyumira. Olaba yavumye walugave ogaba bameka bavumye ne muleka. Tasobola vuma walugave. Ne muleka. Tuche ya joze. Saja joga joga abantu nga olozi. Teba joze. Eyo omu afe ya uwe ya ajimanyi. Watia. Nga makage ya maibu waga tambuza. Bachibange chochagani. Banange tuli mu maka. Ahagari mwe bizuwe bindi. Sema kula yeka. Oye ya gabi mmotoka. Wakwa ya jigabi demu kamera. Nye bizuwe nebibeli la wumu kamera. Nena wala baba mujerega. Baine bizuwe bisinge bia sema kulo buta. Mukase makuru obutatola salamu eri mujjawo nga baba ina nabinene nnyo baina nabana basatu be baba siba lwakwechenja ulo nti bote bali muchi mu kamera kati semakuru gama mukazi watole salamu nagana tisola kuba kizibu amakagali mukawundo bbiri mungana wange abamutunona naziza bana kusomete tunazifuna nze mpala mpeya gulidda abakaze kawundo bbiri nti omuyaganyo tola salamu nange ngufuro musango era nange nchitwalire nze ekichinjogezzaako muntu kuma semakula yeguridde motoka ze awo nyine kan kubuza osoro kubuza musanje munno musajja munno nze nzali simu yine rasi kati nabuza gwe sinyanya tomanyi ati ati nze sogeri uyeye bakugamba biruwa ndi balete musanji wo mukazi omchala mama ondu abantu gwa we chitibo akugambe nti ono ye musanji wo mu kamera sema mubuze ko mubuze ko akati ate mu kitabula twa ule musanji wo ne musajja akutula mu kifuba nedda mutegeza ati musanji wo be muntu nga muwasa mu family kozi wabinyonyolo otiyo ngamba omusajjanga akutula mu kifuba toyina loli mubuza kubane wakulira bugulize takalamu mu butono bo omusajja ne wabane kilo bina nga akutula mu kifuba bakulaba akudduka lwekyo kivve kyekyo noli omukale bali kibawulira abantu kyobujja obujja kirala ne buba kirala mubigatta kati obujja kiki obujja buba bwabakazi buba bali abasajja kati tuli kubujja kakati nze sagala nnyo kuyingira familia yo. Ebo bali bali abasajja. Abujja babachala. Eyo mukazi wakugamba munze nine buba. Aba akulimba. Oseka aba akulimba. Aba akulimba ateli mukazi alina buba. Waganti aline buba seka busese. Nyasiri nga musajja ganti nno obujja. Pao. Teri yo mu Buganda abagate babanga ko balalu kugatta bintu bya bitafana gana babiyogera mu mbeera yemu. Chengamba oli wakugamba omuchaya ganze no gola bamufunye ne nine buba ngoseko ga ono oseka tukata liyo mukaza ina buba abaga bujja abali kati no musajja okunganti nze nino obujja eh aba kulimba omusajja abana buba omukazi nabujja ne obujja nga okay kati obujja buva kuki buva kukwagala no obuchaya teri ayina yo bujja omuntu gwatayagala teri ayina bujja omuntu gwayagala nendi tuyina ekizibu abantu batono abatwagaliza abantu ffenna tweriko obujja abakazi na mu byenfuna ate olujja kitugatta kiba kya bujja ne mu bufumbo omusajja abana bbuba omukazi na bujja naye naawe kakalaamu n'omuntu okuwulira obuwulizi nti magala kakalamu lwa mukaga agenda n'akola interview wa magala afunako obujja tamanyi ofuna kikwatira nkwe ekyokulabira
Zabantu abantu kia gula o Facebook yo simanyi kula nemba kanze byonna sijja kuba nabyo nze nabanyumiza anga wano ne mungamba byensanga byenjogera kakalamu abitadde ku mukutu abantu bonna babirabi olwo atensi tule enkundi ndoke nzigule wo mukutu nga mutadde ko obuki obujja nemba ga buli kimu sijja kuba na tejja kuba kyange nokitegedde kakati nze omukyalo oli ogaano tola salaamu kyabuntu kyabujja ng'omuntu kati ate ye omukyala bwe butonde bwe sabakula talina musango ye yazze n'omuntu w'atamanyi nti anaakula kyatakula ki kyayagala ne tetusobola kugamba nti n'ogwo muki musango alina kamiliyoni enkuba okutonya jja kuba musango jaguli kati nze nabagamba teriyo Katonda gwe mwana gwe mwagala agabe ekiseera kyenkomeredde Katonda akwatiridde kamiliyoni emyaka 20 mweki naye olunaku lwe yaleese ekizibu eki kamiliyoni yeevuma Katonda lwaki onkoze kino lwaki onkoze bwe kiti sitandika nti nasanyuse kamiliyoni afune ekizibu naye njagala bategeeza teriyo muntu Katonda amuwadde ekisa emyaka 23 nga bwayimba bwayimba yoyo mwana waffe yoyo naye afunye ekizibu ku lunaku lumu singaomuwuliddeko nga omuliraanye nkugamba ebigambo bino yeerabidde so zonna zaakubye luvaluva zonna nti Katonda yamuteeramu ki omukisa n'atamanya nti oluguudo olusinga obuwanvu mu nsi yonna lwa mayiro 74 kitegeeza ey'ensanvu 5 lusozi olusinga obutereevu mu nsi yonna luli Japan lulina mayiro 74 nga lwa museetwe ey'ensanvu 5 lusozi teriyo aba ku lusozi nga tajja kusiŋŋaana kaserengeto teriyo aba kaserengeto nga taafundikire na kasozi kati mukwano gwange ennyo kamiliyoni yatambudde olugendo lwo olw'omuseetwe emyaka 20 mweki omuseetwe ne gugwako n'asanga olusozi lunaku olwo ndumwerabizza emyaka siga nze sinza wadde okucacanca kamiliyoni ennuma gye yalumiddwa ng'afunye ebizibu n'omuntu gwe babyeko eggaali bwe yalumiddwa kati abantu olw'okuba bacacanca tebamanyi nti ekiri ewa kamiliyoni newo kisobola okujewuwa kati nze sisobola kusanyukira bizibu byatuuse kamiliyoni naye nze kyemugamba eki mu byonna byonna nga tanneekubagiza tannanyiiga tannanyiigira baasanyuse hajjukira omuseefu ogw'emyaka 24 watambudde bamama 199 kamiliyoni bwe yafuna eri ebizibu etanzaniya ebyo bya bulijjo kaba kabenje naye akati kino tajja na kujjukira nti kabenje nga 8/1988 omuzira gwagwa kuno bwe gugwa kuno kati era akuba nti ebizibu nze kyenagamba nti bwafuna ebirungi Katonda ofuna ebirungi ebitundu 3 n'asinirirako ebizibu ebitundu kamiliyoni yafunye ebizibu naye nga bulijjo bimuteeze wakyamira wali waberedde obuki omwami yali kuno nga yasinga obuyivu yali musawo wa bisolo bamuyita mwami Benoni walusimbi mwami Enule walusimbi akati yasinga obuyivu obuyivu ye yayo wa baruwa ye Yesu fo mu 8 Yesu fo ye ni baruwa Yesu fo na ina ne certificate ye musa wa yasinga wano kubunyako wa mluwelo kubunyaka kuluwelo wali wa mami bamitanga Frederick Nduga Musazi yali yasoka ku S6 era ne bamu bake mmengo era ye ya mugagga family ya Nduga mami family ya Nduga nji tumide ka bantu babo era basinga babera nabo era yabasa abakyala ba mirundi ebiri basawo na basomesa nazaala abaana be nga basomesa bamama babasomesa ne bamama babasawo nawali katika muolabye bazimbe 99 awaliwo maka ga mukyala ngera yazaalisangawo ngazimba 1999 tumiddeko familiya ya mwami Nduga Musazi ekigavu ne gyemubeera yonna kuba bangi tusuubira nti yazaala abaana 11 abataalabwako naye bagamba gye bali waliwo n'omulala kakati era kyekiri kyenkugambye nti abantu bakola ettutumu naye abaana baabwe basoma tebali kisitula naye kati ne bakutumayo oku
Kakati echo,
chechare sedini okubuda abuda abantu zena ina seka mukwano gwange omanya abantu abamulwa kuba amazima tebagogera seka mutabuliki twage nango okuzika abantu nebatulikane bakana kakato ya kabiraki seka Oli Allah mutegeke dejjana ato mukabira omujisubye namugana eseka oli ofiridwa ku naganti za abantu abasinga okunuma balya data wange mama wane mukyala wane teri ayinza kutofane nkaba ne mugambo ogambye eki nangamba tewali yayinza kufane nkaba omu yanoba bunobi nangamba gala nkubulire ntuso okuyingiriyo obwa siriki nonyeza omukazi omusawaza mukyala wange kati abantu boogere eddiini mu butuufu wamutwala namutwala baawo naawe kati sijja mwogera kuba mulamu teyakoma awo mukama n'amuwendula ekizibu n'afiirwa kitaawe yali aziikanga abaana b'abantu bino beberogozza afudde ku saawa bbiri amuziika ku munawaarabu tebalina famiry afa gwe baziika ne bagenda naye omuntu alina famiry abantu bataano afudde ku musanvu ng'omuziika ku kumi kati bali abawalabu bwe bakoppa bazdanga momboze abantu bali kumi owekumi yafudde bayingidde eddungu muyingidde eddungu muyizaani kati yaziikanga abantu baba n'ebyo byokiyita mu lujja yafiirwa kitaawe n'amala ku njovu awo ennaku bbiri ne bamuziika enkeera ne mubuuza kiki yaŋŋamba ettaka lyewaffe likaluba nnyo twasimye twatwezeza ate yakaaba ate nnyo kaakati teyakomaawe yagaana nga akabira afudde n'alwaza mukyala we siri musanyu ku byonna ebyamutuukako naye ze njatutegeeza abakkiriza mufune obukkiriza nga mukama tannabawa bizibu yalwaza mukyala we emyaka egi naye nga ne bwamutunako obuntunzi akaaba yagaana okukabira afudde era mukyala bwe yafa bamuwa akazindaalo yali muokwogera ng'akaaba bukaabi naye yagambanga abakaabira abafudde babasobye ki ye yennyini yalemesa kitaawe ne mukyala ogenda muki kati nze ategeera simunenya nze mpa kyakulabirako era byonna ebyamutuukako sibisanyukira naye bwe babanga balina nniya yaabwe mu lunaku bwe baba obulungi bajjukire ku bunaku mukama lwali basindikira ajali oba baali basindikira omuswiri bakali lwali basindikira ebizibu bino byonna bye batugamba nabo bagenda bambi kubyerabira mukama akuwa ebizibu banaga abantu tebamanya ebizibu binyigiriza ebizibu bikufuula omukafiri nobwoba obadde mukkiriza wano omuntu oba ayagala nnyo oba tayagala ebintu ebikujja mu ddiini yo ne mukama mulungi ekiseera kyonna kulwaza mukazi na mukazi kulwaza musajja mukazi kulwaza mwana na musajja kulwaza mwana mukazi kufiirwa bbaawe na musajja kufiirwa mukazi we mukazi kufiirwa mwana we na musajja kufiirwa mwana we bino byonna ebisigadde obeera mukama mulungi ekiseera kyonna weewaawo ze embeera ze kuki aa kati ekkanisa ya agirikaani yayingiddemu omuze gwovuga empanka omutiibwa ennyo saabalabirizi wa uganda yagandi yajeekutuddeko awo obulungi buba bukyaliwa kakati ebintu ebimu bwe tubanga tukkiriza tubyogere mpolampola ku binaatuddako nze nagamba nga abantu wano ne makazi omwana wange bw'afuna olubuto nze sikitwala bubi abantu ne bagamba nti owange ng'alufuna atya ne magamba omuntu atasobola kufuna lubuto alyo bwe bazaala talina nabaana baazifuna ne nekyokubakolera kyababula okyogera wano ng'asaaga abantu ne bakikubanja omwana wange n'afuna olubuto balindaba twalinda atema mu mwana we afunye olubuto yakola ki abange buli yagendanga yafumbirwanga okuleka bano abaazifunya mu pulayimari naye nti olw'okuba nali nakyogera kyetegekera saakifunamu buzibu abantu balekera awo okweteekako ekintu ekisembayo nga tebamanyi nkomerero yaabwe n'abo bennyini abantu basomesa obufumbo munaddiini asomesa obufumbo nga naye n'obubwe gyava wayogera mpulira mukyala gye tulaze tetufunye sente bye nkugamba obiwulira gweyogera mpulira kasita obufumbo obufuuka obwayogera mpulira nze sigaana muntu kukkiriza naye ebimu bye mutugamba
namwe chiri emabega wamwe ate nabakiriza abamu bagenda ku makaje muva namwe baganda bamubaba walana ate namwe muba walana namuga mtu mukume wa Luganda nabantu boli mu wagano bateka mu Luganda nekwa ate ku ngambo tantu jakuba no Luganda wamwe aa muntu ofuna bufunyi sente namuganda unakuwalana Nebwalwaza mwana we ne yesika. Nze nyo muganda wa yangamba nti mama wafu yatugamba watusiranya walime ebijjawe kane magamba nti mwakitegeera. Anoonya senta akola buli ekivaamu senta bwe kubanga okulima ebijja omuntu azadola. Biri wali nalule gwefuna gwe webako muno takulala. Ogenda oyo kala kati mumu. Naye nga ne sente ze boogera sizina. N'obukake bwe boogera sibuyina. Nze gwolaba ndi bulungi ng'omuntu owa bulijjo muganda amuyita nnumu ndi omuntu asobola okulya nenzikutabyebyo sisukkawo butayita bwereere naye olw'oba ono aba wansiwo yalabanga gwali waggulu yabasiranya naye nga osiranya atya omuntu eyasoma paka kwezi owapitugaoba osiranya yali alimu kusoma gwe obudde obubaliremukwenankola kwerogoza ale nababituufu babikola ki naye oli ate agunjawo ekintu kiyimirirewo naye ng'akimanyi kya bulimba walima ebijja bya kitafu ogwo ey'ensonga singa egaggawaza omuntu singa ebijja tebikyasibaanokabadde singa ebijja tebikyazika naye bannange teriiyo kireeta sente mu nsi nzanzikiriza mu busamize nzanzikiriza mu katonda omuyinza wa buli kantu naye byonna ogatta bigatte ebyakino ate era obusamize ye katonda tusamira ku nsozi katonda ye yaziteekawo nagwe ogamba otyanti ateya kati eyo tuveeyo saala nnyo okuyingira ddiini nze ddiini nzaagala nina mikwano gyange binna ddiini sikyayagala bayingirira naye ng'obusamize woolabira nti katonda n'eddiini zonna ziri ku nsozi era nabo bamanyi amaanyi ga katonda weyagakola ki sikyayagala nze kuyingirira ddiini ekyo kyenjagala tukkaanye kuba ffenna tukkiriza nze kintu kyenazuula nze kyenzikiriza mmanyi kyekituufu naye nga naye okkiriza obulimba bw'omanyi naye ng'obuyimizaawo muki ng'obutuufu kati nze njagala buli omu kyalina gyakkiriza ayesoniwe ekya munne takiyingirira nze era n'eddiini sikyayagala ziyingirira kuleka bano bannalukalala batuvuma abo bosibalina abo bosiri basonyiwa kati otugamba mu nsonga emu egamba nti enkya tugenda mukusaba naye omwoyo teguliiyo mwe mugenda kusaba kuba simwe byatuuseeko naye ye kamiliyoni ne bwanaaba ndaba ajja tegeera nda omusajja ayogera mazima naye ng'ate nina okubaayo ng'ekibookisi ky'omubiri gwange nkukakasa ebigambo bino njagala so eggwe era nze njagala ka miliyoni nga 24 mukama amuwa omukisa afune oddemu omusisinkane omubuuze nga muli aba omubuuze walabako magala lwe yali akusaasira nti tugenda saba naye wali toliiwo ka miliyoni bw'anaaba afunye ssente ajja kubuulira ekituufu so bwete musale naye bwereeba ngaemusaze tomubuuzanga ajja kubeera tanaala bulungi era tanategeera nakatotuuka nga 24 kamiyo tajja kubaawo ali munakuze era bwe munaamulabanga mulabe omuntu ali mu ddinaayo okweteekawo nga taliiwo winta yani akadinaayo akati nze katuufu nze nkamanyi waliyo ebyoluzungu byetuyiga olw'okkula naye nze nsaasira nnyo kamiliyoni ekyamutuuseeko kati abantu abagenda osanyuka ate nga bangi n'abanaaba mu ssaala eyo tebajja kusaba afune gwa 24 ekibaleeta kugamba katonda nti ekyabaddewo kye kiba kiddamu nkakasa ku bantu 10 ogyeko muganda wange minisita Kisemakula ne jjajjaffe ow'enkima Bebekuulu banalabye Bebekuulu ng'ayogera akakasa alumiddwa banaaba naye talina kiri mabega Semakula lwakuba nti anti nze obuzibu buli walugava emanyi byayogera birungi takola nsobi takola nsobi mpulira
Samakula anza na mmanyi nabo no kira kate gwe chikutwala yo saka mawo ye sukulumiri. Ah sebo mukama yachi sirumirirwa. Ngalwa iyo. Omanyi ariye ndo binsanisa. Hakati nze mbagambe bigambo bino. Olwabiri mwenya. Nasikade nako 10 nezi. Luye nakubala wa kutano. Mbadde nsaba ku Sunday. Oba ku lwomukaga. Oba okola ne kuka milioni interview. Omubuze wa mabe twali tusaba. Waliwo mu butufu. Oba wali kudi nayo. Yaliwo. Tasobola kubaawo. Nze nalabye. Olaba eyo stage. Twandigibaze nga eyaliwo mu 97. Ennaku z'omwezi 26 January. Ani aliwo. Gundi lake dube. Nga ze aje nambole. Twandigibaze nga UB40. Naye laka milioni yadere esinzeewo. Nkakasi. Gwe munnamawulire. Gwonsinga okubeera e Kampala wali olabye ku sitaje badde nga yaka milioni. Zingeraagiranye. Mba yasinze ya UB40. Yasinze eyabiri mu omukaaga January 97. Yasinze ya 93. Eye ya yodafe dube. Kakati. Kamilioni. Tasobola kujja ku musaala nga ze yenna. Oba ne nanyini kivulu. Dada kitegese. Kakati aba abantu babiri. Ekibawula ku bafudde. Abamu nga waliwo essaawa z'okuziika bano temunnabaziika. Eyategese ekivulu bw'aba andaba gano ge mugamba ge mazima. Wali okirowoozezzaako nti ofuna ekivulu n'agamenti ng'olabye nga tomumanyi nti yeye. Naye nga bwe kati nkugaba ne kamilioni yaba semakula yamubadde mu mugongo. Toyinza kukakasa kamilioni n'akubira semakula saati mwe yabadde. Nabakola yintaviyu eyo kyongezaayo. Muganda wange buli andaba. Mulekeraawo okusanyukira ebizibu by'abantu bammwe. Ng'oggyeeko biri ebyammwe ebyeri naye nga bino bino ebyaffe bino ebya bulijjo. Kamilioni muntu wa bulijjo. Kuba nze kye mmanyi ebizibu biri sayidi eri. Ani afuga ani atafuga. Naye kati ku bino bambi. Nga naawe bakubbako enkoko n'olumwa nga gy'obadde ogenda otunda ogulira omwana ebitabo. Ne kamilioni bw'alumwa bannange gwe babbyeko enkoko ne babbyeko ente bafiirwa kye kimu. Nze numa wamu ne kamilioni era nze sisobola kwetaba kuba asanyuse. Nze kamilioni kyali kwa nkimanyi nze nafiirwa wano omwana ne muganda wange namanyi obulumi. Era nze abantu baŋŋambanga okufiirwa omwana kiruma nze kale nali nkimanyi. Naye nze kyagenda okuntuukako nga nkimanyi nti omuntu. Nze nalabanga abantu nga basaagira mu kufa. Amaze emirimu gye baba mu lwali. Owulira akuyita nga gwayise si wuwo. Mukama bwageze ng'obika wa kumuliraano. Si kubuleeta. Tebabireeta lwa nsonga. Kaakati zaliyo abantu be nzikiriza. Abafiirwa abantu ne babyogera nga bye bituufu. Waliwo kitaffe mu Katonda yali Pawulo Luzinda ow'e Mukono. Afiirwa mukazi we n'agamba tusabe. Ne tubuuze baafiira ku myaka emeka. Mulese abaana bammwe. Omukyala afudde akulekedde abaana ba myaka asembayo obuto wa myaka abiri. Ng'olaba tagenda kutawaanya. Nnyo omukyala afudde. Gagenze. Omukyala mu kufuula abo be nakola ebyabagagga. Otuula wano n'otegeera nti gagenze oba kwegali. Ebyo nno tebikolwa mu kyalo eno. Kati nakola ebintu mwami Godfrey Kirumira bye yandikoze. Era nze. Mwanange ntumirako mukwano gwange yagenze nangulira essaati nesi yeno. Abagagga balina ebizibu. Na mukwano gwange siyenda kumwogera kuba tannaŋŋamba mwogera. Naye mukama wange nkwebaza weebale twagenze ku Kingdom Hotel Kampala. Wano nga ku Garden City. Naŋŋamba. Yale mu kibuga. Looleka. Nangulira essaati. Nga mutwalo 10 neegi. Naye nga ne mwezi ange nnya. Ngamba yisi ngo mpadde sente. Kaakati n'abagagga mbeewunya oba ata abasawo baabwe baabagamba nti mugabanga sente mugabe ebikalu. Omusajja yangulidde essaati naye nga bw'ogireeta awaka nina ginnyonnyola yandija 15. Siga abandi buli omwana agitegeererawo. Kaakati olaba buno obusuuti bwe nnyambala. Omuntu agamba omusajja ayambadde. Ne bakomenta. Majira yaga nti magala yambala bulu. Na kino ekyange ekivuliya. Era olaba naye omusajja yangulidde essaati ya mitwalo. Mukama wange ne
Nese ni wani zimbata. Niyope biyaba abutu wakala sende. Niyono wazano wala chongela na chibana chitengela. Babi maibuluji nyote mwakala nye sende. Kaka! Kaya wakana kwe chichintu jona sigaranga uluza. Na yande sate yekumine tano. Ngana yu ya akunyo ya kati waliwe sati ngeni. Omuntu ajirengere nakanze sati yakakalamu ya naye linga no muchala munyo naka pabula kwe kali ya 10 minute eno elanga kuzende ayo naye amazi jukira kala wala kumati yali chali wa kugalelezi nali chali mchaso bawo neso kanjira ko ko mundu kunonya ko kumpali esati neso kantuka kongoye nga bazitajiko kataga mitwalo 10 mitwalo 10 minute ano ibipale pale byola bya daranga mtu ya kunyo ono yangu ite sati ya leneni ya 10 minute nenga tedi konsa weringa blouse ne mukaka wange ne yanzanye ne yanze ke mukaka nje to zitala ngamati ngana yo nino munyonyola ndi ya 10 minute gera ko papula ko ikaka kaka ya rebe na mazo jambala Nanyuma. Nanyuma nakanti wae sati fare tugaya yawelele. Ya mwana ile 15. Mami kuze musati. Toja jogere, toja jagara. Yele bana aba bafa. Omanyi kizibu omuntu omunene nga mumpi. Okwambala na atanyuma. Kasito yamba atefa abayine mbali goyina bosawe mbali gabamwe balango tamudde bulungi. Kakati nze gola ba nanyamba desati ya 10 minute ngabane yowe tabu bwefuno bweta bu bwesenta yaka singa kazi pate okumai kana kugiriza du aje kugiriza du yagezi buli wopo ne kizimu ngoga eh noka singa kale tori yamba de 10 minute ano nengu desati akati nze Walwe esati ze nego manga bayitanga Ferida. Esebo. Nempale bayitanga Jeff. Kati nabikolera nnyo. Byali bya bei mu buddobo kubanga ngula Jeff mu 95 nga ya mitwalo 3 na Ferida yebi. Yeche 5. Empale. Empale ni sati 5 zikudde. 5 zikudde wali ne uya konenga to bayitanga ataso. Eteri taso ataso. Yesebo. Era buli muvubuka omwambazi yajambala iruwere ekasana twazambala nze Dan Kikwanguyira Lugonvu naye kati yafa ne Kiguli yafa twaliyo ne Sondi twali abantu nga 5 ne muganda wange ziri engoye era ng'omuntu bw'ojambala wano akagambo Fedda we kaali wano ne Jeff kaali nga wano yabanga ya bukondo 3 wano na wano ne mabega n'ogisumiramu omusipi gw'amasidisi aba bagula bako Ebe byali bituyigisa n'ebikalo okubako wano awali akabonero ka masidisi. Wabanga musukuma mu bulumi bwe muti. Naye ne saati gye bangulidde. Bega yanzi jukize ebintu ebyo. Kati mbadde njagala. Abantu babadde balina engeri gye baagala okibalitiramu ko kibanyonyolamu ekyo. Tunojongera kigazi yamu eky'omwami yafundise. Ne yagiye ko mwami kifundikwa. Teyafundise. Namugiye ko kifundikwa. Kirabiko kwa kyabadde kipya mu generation yaffe. Nga tetukirabangako. Mu lwatu okubeera nga omwana gwe bafundise bamufundikidde kifundikwa. Ate bakimugiye ko. Kakati obuwangwa bw'Abaganda bajjako abantu 3 ebifundikwa. Omuntu singa yeetuga. Omuntu singa agwedda lusu kwetuga. Omuntu singa agwedda lusu. Singa omuntu akola amawumuikirano. Okweyambula okola biki? Ah, amawumuikirano nedda. Eddalu ligendera mu kweyambula. Amawumuikirano kwe kuganza kizibwe wo. Oluganda lwo lwonna gw'olina. Bakujjako ekifundikwa. N'ekyokubiri. Ng'oba basika. N'ekyokubiri ye muntu gwe bajje mu kika. Kati nze okusinza be nayongedde okuwulira. Omwana bamujje mu kika ky'empindi. Ebamu kajaje toyina bo muleka mu nakifuni kwa cha bampini nga gochi wa desu wa mpini nza chemba nenya chimu tabade ndo za shuri chintu ndi chija kwa cha kamera okuja wo muntu ekifundi kwa nebo nobo to ba mu kamera chibuvako kajaje nza akakojo ke bale saka kamera ba mujeke ekifundi kwa kesate gedde kube yabadde amukayanira kitegeza yabaddewo no mukaze yabadde amukaba yabadde atawo kamera jirawa nze kyenandirowoozezza nze obukyamu bwange bwe ndabawo mu byonna
chenandi lozeza tena jo si cheche nkomerede basagala kulozani nze sajja obunna bibagala mbayinza obana bokwe kwagala kwabwe nenze cho kujja ko mwana ekifundi kwa nze sikira bamuna buzibu kakati nze nkuwobu sikawano wediranga nedira rugava kakati dio busfu obusikabwange bobubera mugwe ne batakujja ko kifundi kwa nsobola okuzamira obusika obo okulabirira abaana bange nenga nti gwe nkuwadde ate omukuza kyandibadde kirala obukuza abantu bayita abakuza baba babawadde n'abakyala baabwe kumpi kati ate agenda bakuliza bweru nga tasula wakana mukazi wo nze nange omukuza w'abaana bange yoyo maama waabwe yabazala nze sijja kuleka muntu yeezaalira mwana we none mukuza mulala nze sirina mukuza w'abaana bange oyo mukuza aba amaze namulowoozeza nti alabika ayagala mukazi we nti bwe naafeera yajja mumutwalira ddala wegenda ononye abakuza bonna bafundikira bazadde mu bakazi be baba okuza ate n'abaata abakuza nti olw'okuba abakuza bedda ate baali balungi nnyo nze waliwo wano famire gye mmanyi bagirekera omukuza okuva 83 n'aweera n'abaana be yali akuza yafundikira kaliko tosobola kukuza baana ba muntu nga tolina kyofuna mbanoonye zukulu fizi nga nyina yakugaana ku ddiiru ki bananga ebintu ebimuntu byogere nga mu butuufu bwabyo era gwe genda ononye be baawa obukuza nga tebaabubaweera mu bitiibwa kukuuma bya bugagga bwabwe kati nze nja kwogera ku famire ya Abudu Kasoma yawa obukuza nebuwa abantu bana omulangi Kasoma Nakibinge omulangi omwami bamuyita Tifu Mukiibi omwami bamuyita omwami Abibu Lukyamuzi kati abo baba wa bukuza bwakulabirira kuluŋŋamyanga baana nga nabo bakulu ne bano abakuza abedda musimanyi mwana anona sukulu fiizi naye yanoonyanga mwana ayinza okwagala mukazi waye nga nfudde kamumuweere ddala kati ng'ogyekeyo famire ya Kasoma yanaamire bali mukusinzira mu ddiini kuba nesenezi yaleka yagamba bwe babigabanga obwo bukuza bwe nalinda bye obulinga obulinnoma obweyimiridde naye kati otunira obukuza waliwo famire emu ne mmala nkubuulira nti gundi ne gundi be bakuza nga kasita yabulwayo kyatwala yabaleka awo kasita omukuza omulaami nange omukazi mukadde nnyo ng'ate naawe tolina sente kwanabba era obukuza tebuyimirirawo era gwe gwe n'otunira bakuza bonna baliwo kubba era bw'omuwa obukuza bwatabbire tabubeeramu era bw'obumuwa nga tabbe waki yaganza mukazi wo bwe bukuza obuyimirirawo naye kati gwe muleke kati omuntu wa myaka 5 alamire owaabiri obukuza okuleka ng'amanyi nti abadde ayagala muwala we n'amanya nti n'ono gwalekedde obukuza amuwadde omuki niye obukuza obutaliimu kyofunamu buyinza okuyimirirawo era nabuno bwe twogerako obwaba abebbeeyi babangabike babawa okitegedde kati bano ab'empindi okujja omwana ekifundikwa kya buntu era kya buwangwa naye nze kyesikiriganya nakyo kya kamera nze bisigadde sirinaako buzibu kati ow'empindi oba bamugabye mu kika kiraze saategedde mu kika mu bamututte naye bamugye mu mpindi sayina buzibu era ekyabantu ekibalumya na mutwe naye nti olw'okuba naffe eno gye tuli n'abaffe bagenda bafuula ng'abo ate muzeeyi temumuvuma lw'okuba yajje kati naawe gwegwegwe omanyi abantu ekisinga obatawaani tebamanyi nti nabo bali baako bajjajja kati nze magala amanyi nti ndi bajjajja ng'ebyo byennyini ebyatuuse mu kika ky'empindi bye bisobola n'otuuka mu maka g'aboolugavu kisinza biyomberamu nti yakoze buyomo naawe ow'emyaka 2 kati ayomba mugenda kukya nga gwe wankaaga era nga gwe wennyini mutabani bamusiba omwana naafa nga alina ennyumba z'esatu olireka omwana ow'ekika ekirala atwala ebintu by'omwana wo kati nze ekyo ekintu abayomba olw'okuba leero bali kino nga nenkya bajja kuba kino nze ekyo sikikkiriza nze kyesikkiriza kimu ekyanyizeemu kya kamera emugende eyo waliwo omuti ogwazze nakayima nabadde njagulaba naye nalabyeko no mukwano gwange saabakaaki
umanyi saba kachi yanema byayogera bya porofokoso nyo kahanze nade manyi yanyonyola ebintu bya saba kachi wasoma kakatabo nketa mu bizinga loli kasoma ye saba kachi osome mpapula tano nga tonatuka ku kigendererwa ye saba kachi anyonyola ebintu nga bikweta agiso okutwala obudde bwe wantwalidde ku bantu batano bitegeere toyinza ofunikira nga tobikoze ekyo biba bituufu naye ntege ennyinyonyola gyabinyonyola alina obinyonyola mu mulembe gw'abacweza abaavaawo nedda sikutandika saba kaki byayogera birina kubeerawo ku mulembe gw'abacwezi so siba n'abaganda kati omuti ogwo gw'oyogerako naawe bukuma waliwo era ogwali gubaddewo ne guddawo emiti giddawo mu maanyi gibaamu amaanyi agempewo awuzikiza naawe abikola waba abyetaagidde naye tajja bikolera gwe nga tokoze byakatonda anange sitaani tayinaayo maanyi gonna watali katonda nebangamba wano omwana ankoledde katugeze abaana abagaba era omwana agenda okugabira kitaawe azimba enywa agizimba mu poloti ya kitaawe bwagenda okukola embaga ey'amaanyi abikolera maka ga kitaawe kuba omunyanya aba asinga obuyinza era ensi gye mwagala okuwa sitaani yakatonda mwagala kugamba nti sitaani mwekyabalimu okutegeera nti buli ekyemulaba kyakatonda era yensonga lwaki katonda talina gwagenda kuvunaana tuli ku buyinza bwe oba gwayenze ku bakazi ataano nga weenenya wakoze ki wakola kikolobero ki nze siina n'ekimu era nze mu byonna bye neetegeka kusisinkana katonda tuwaye kuki byali baayagala tunyumyeko nanze kyesirowoozaayo katonda kwefuula mulalu kumbuuza nti wayenda dirwenayenda nga tandaba katonda ddi lwalinga nti wabba nga tandaba tuva ku bino abantu be balimba omala okufa malayika nekkanga nekubuuza obalidde wa ddiini ku myaka 85 nga wagyobeera katonda gy'atamanyi akati kakalaamu nze njagala olina muzzukulu wange wa myaka emeka njagala ge okuma essigiri ekwate oseeko amazzi ogere nga gesolo otambule mailegi osange nga gamwokeza nesigiri tulabe gwe balivunaana muleke kuddira katonda muvuula munnakatemba katonda yantaddemu nniya obusiraamu bukugaa nti omukazi waweza ennaku 10 malayika ekka mu mukono gwe ogwa ddyo neewandiika byonna okuleka nga kyemuwakanya byonna byoliba ku nsi oliba kondo oliba boda ne bakussa ennyondo n'atonda n'alikuba ennyondo esembayo ye yennyini katonda katonda baba yayina amaanyi agawa musa omuggo n'akuba ku mazzi ne lifuuka ekkubo lwaki ebirala mubimugjako nga ki wano wetuli liisodde nennamugereka atulaba era nawano wendi oli yaŋŋamba weebaze katonda olw'omukka ani yabaga ndi katonda yalina kuntonda nga ddole nga sisa abantu beesiba okwebaza katonda olw'omukka era kyebakugamba sasobola kwebaza agutwale kuba saagumusaba kyemuyita ekisalwali gujjamu ne bamulisaba ne mukuuta ebigere ku ttaka katonda tayinza kuŋŋaana kufa nze nina abantu bangi abakoze ebyobuntu abakoze ebyekisa nga nenkubuulira katonda emyaka mweyabattira nga bemwekokkola be basinze okuwangaala nze kankuga ekyokulabirako saabasumba Emmanueri Nsubuga ku birungi byeyakola mu nsi wano kaabe musiraamu kaabe mupolositante kaabe mukatuliki teri ayinza kwogera ku kalidinaali Nsubuga kibikuki yawangala emyaka 76 bamuzaala 1914 nafa nga 19 ogwokuna 1991.
Naka sambu musambu. Sambu mwena. Neta sambu musambu. Yazaliwa kuminena na hafa chenda mugumu. Sambu musambu. Ochima inti bujagari. Yafila kumi yaka chikumi mwena. Yomita yakole bikolo bero. Bamwoze ye musajja akyasinze kankanya kanisa ya Uganda. Musajja kanisa ya Uganda ibawo. Natonda wo bulabizo. Afide ku myaka 92. Ono mami mkoyo oyo. Saba labirizo. Yafira ku myaka 8. Yes, yazali bwasatu mukhaga nafa. Nuzira na yafide ku myaka 8. Hakati ogenda okutunula abantu bonna betuita abakola obulungi. Bali mukwesima mugulu eyo kati. Nasi bwe tugenda kwesima nafe tetulina lutalo na Katonda. Yatutonda atwagalanga bwe tuli. Kakati ye bw'abamba nnyo. Abantu kwongera kubula. Abantu tebabulangako. Abantu ababula be babagamba. Tusabe Katonda nga nebyagaba mu meeza tetumanyi byayina. Abo be babulira ddala nze sijja kusaba Katonda. Bwe saasaba kuntonda. Nga yantonda akimanyi naye nnina okuba. Wano ngamba nebaza omukka gwensa yatake na kutonda dole. Omuntu gwebaza akakolo. Kuki? Waliwe osimye konti. Obole akugulira. Ngo omuntu mu bwobuntu. Ne Katonda omuyinza wa buli kantu. Abusilamu nga Allah Kalimu Katonda mugagga. Byonna byampa buvunaanyizibwa bwe. Ku bugagga bwayina. Kati nsambuze. Obugagga bwayina Katonda ngenda muwaaki. Bungambo kumweba. Okufuka miro muga anti weba li mkama. Choka chimumala. Chesiso. Waba mpaya manini no kuwebo. Chiri nga mtu kweba za. Kati edamu temuawo. Temuawo kana na mtu yeba zanga afiri duo mtu we. Mduwa yo. Tuweba za wa sawo. Olo kutaba nyo. Okuzo bulambo mugenzi. Na ena mkana na agana. Nga kweba zanga nasasude. Kuchi. Mbapa nga yato vye. Omu sawo. Hey. Ah, kati nze mkugambo ebi gambo bino. Teri nzabantu basatu sobola bebaza ngo ebizubize nze sebaza mama wa mwana ngalwa de namu janja banafa sebaza ba wa muwala wa ngalwa de nafa nze sebaza dwaliro nga nasasu de sente ze dwayo ezija yo mulamba mbebaza ki omuntu olwaza mukyala wo buvu oyaba muli wa baba bamukujanja bila bo olwaza omwana wo buvu nanyizibwa abo kati ngwebaza twebaza nyina okumujanja kuki Mwebaze kati mwami badu samu inako Luganda, yanda bidia. Mwami rubega samu inako Luganda, yanda bidia. Aba bantu be mpulida. Neze magala. Nzenebaze katone yanto ndata ngambye. Tanebu zizako. Oyagala kubera wa. Oyagala kubera chi. Kakati nzo yagala nebaze. Ntumideko mwami aminsi chigundu. Aji. Nse negomba abantu nga nze kusinga gama zima kubaka gabonna era nse singa wabayo omukisa nenda bakukirumira Godfrey ne mutukira bwenti liso kubisa kakati no laba minsi no tunya kirumira no mulaba oya basajja be bato bagenda mu chachi ne bebaza nawe nzanze ngeno jembera ngenda nenkola ki ne nebaza Chiche mantegeza. Chirumira yebaza. Nange nebaza. Aminsi yebaza. Nange magala nebaza. Katinze nebaza achi. Ate yiche bapa. Ngamanti webaza achi. Chirumira yebaza. Yende yebaza. Katinino wechi tibwa free man. Baba sajja newe musanga mukanisa nga yasuze yobu suze. Awo mukama yabawa ebisa. Nena na yabawa amuru mubali bafili dekuli ato. Era akati nola banga kitse chenkome babo gerera buli chimu kolo yali abavuddemu akati nze ebintu byokwebaza Obama yava Kenya nafuga aba America yebaze ne magala nebaze olabanga aliwa batekeddo okwebaza bakubanga okwebaza je kuleranga kwetagisa tokumanyi kiyeko nze sikukakasha webaze kubaka twogera ku mwami Godfrey Kirumira Aina business ze yaze subuli akaja mwagala yebazani ngane byasubula yabyetundi era yabyetera kaja mwagala yebazani ngana byo byenna bibye nze nani ndoze zanti olokubali bulungi so olokwebaza musanyulye banza ba nze Godfrey Kirumira abo ba minsi chugu waliwo mwami ba mita Drake Rubega waliwo ba Rubega yanga waliwo ba mbyono mwami yafa ba BMK aba basajja
obalabanga nabonooza mulooza ku mwana we nze ngena netunira abaana bakirumira olumu waliwo ne birthday yaliwawo nze natunuranga abaana bakirumira nga kakati ate bakufe katonda baataawo bazadde we bati twazza musango ki nga naye naawe gwe yawaaba abo bana abaffe be twafunako ebinyirikiso bazibaga tubayita bataata naye nga ne katonda okumukuba okumma kitaawo obusobozi teyayomba naye okumma gozaali bwe kirumira tewayomba naye kati ki kye mwagala neebaza eddala ali kirumira Godfrey ayina muganda bamuyita mwami Moses Kalungi abo abasajja beeyagala abutali bubi nze nafusi balinaako buzibu kakati nze natunuulidde minisaki Ssemakula kati gambawo ekintu kati minisaki Ssemakula ye musajja ayinza okugamba nti mukama mulungi ekiseera kyonna maama we yafiiridde ku myaka 7 nasigamba nti naye yasanyuse maama naawe abadde amwagala naye nti yafunye abantu abamubeererawo n'aguma ne tekitegeeza nti ate era teyalumiddwa ntegeerekeka bino byonna mukama bw'ageze nga bigerera kwatali wuwo Ssemakula yafiiridwa maama we wa myaka 7 bwoga yasigadde nga bwali mukama akugumye aha mukama ogumye omuntu yabadde alina kulekawo nnyina mukama obwo obusobozi abulina obuleka maama wa Ssemakula n'afiira ku myaka 10 awo baamugumizza muneeguma nnyoko muleseewo ate amala kumuta alyoka amugumye oli akutemyeko okugulu ndikwata omuggo kyoba ogumira kati nze ebyo nze sibikkiriza nze nzikiriza ne mwami Ssemakula nti munnaddiini mukkiriza nabobanga tosirise naye naawe asa ogimanyi kakalaamu tulina okukkiriza mukama bw'ageze nga tageredde ku wuwo singa mukama bw'ageze nga ne ku wuwo bw'agera Ssemakula gwe singa olaba buli muntu gw'omanyi owe tutumu mu Uganda yabadde wa Ssemakula ogatta ne bannabyabufuzi naye nga buli muntu gwe wandyetaaza olabire ssente oba Ssemakula yabaddeyo ku bwereere naye mwagala kuŋŋamba ni naye yayimbya ekyo mukama bw'ageze agende agende ku ki nga nyoko yagenze kakati teriiyo kiruma wano osooka n'oguma ng'okyabalaba n'ojjukira olunaku lwobadde ogulanga sukaali n'omugaati obitwale nga wamala okuva mu bantu era nze kyova olaba nagamba abantu bwe mbanga nfudde tewabanga munnabyabufuzi wadde omuntu eyita mukwano gwange okukwata omuzindaalo n'abaako kyayogera mukulu Ssemakula yabadde ng'abantu abeeyama mu kufiirwa ne wayita wiiki bbiri namugenda gye baba basuubiza oli n'akwegaana nga muli babiri naye nga yeeyama ebintu ku bantu 10 kati wano mwami Ssemakula yabadde mugumu mu bangi atuula n'addeyo ne mukyala we Nakayi ne mutabani we nakakati leero ssaane twabadde tulina bwe buti twabanga tugenda wa maama awo wennyini ennaku wettukira muganda wange omuntu taweekayo nti agende musaaga aweekayo nga siwo era nga tominaako luganda era bye bino bye mugenda osaba nkugamba ebigambo bino badde nsaba okitwale mu bwongo obwo 24 ogwokubiri 25 kulomukaaga ogende osisinkane ka miliyoni omubuze bwe twasaba waliwo obuze polomota ani abadde ategese ekivulu ekyo obuze bigi tibetwali musaala waliwo ajja kunyonyola bulungi embeera gye bayitamu kati tewakyali ku abo ababiri amira ttooke nga talimiziza amazzi nga makerenda ne liyita ku mumiro oba oyagala oba toyagala naye nze bambi nwawamu nabo era baalabye n'ekirala naawe muganda wange Ssemakula ow'omukyala wamu ebyo bitwale nga bya bulijjo abakyala batuswaza bulijjo nze nalabako embaga oli yayiira bbaawe baamugamba amunywese n'amuyiira byamunywesa baabuuza omuwala mu kyaki osazeewo okulekanga abasajja bayogende negundi naaga nti nedda kati ebyo nze nali mbirabyeko abantu bayiwa bulijjo ekyokubiri abantu baba n'emikwano gyabwe nga baba bagamba tetwe nze seeguya ngaako yayiseewo kake ng'ate bujja tuuka mu birira ku budde budde obiveeko bana ab'ebweru bawogere nga eryali eryamubiita okitegedde
akati nze olwokuba yabikoze walugave tumirako ne kumwami bugingo pasita yawasa walugave naye mukole manyinze bonya besi bakobuli ainowo olugave wali tumirako ne jejja wange nabosa jejja kichizito tumirako mu abantu mwenna abampagira abanjagala mwenna abatugoberera bambi mwebali nnyo mwebalire ddala tumirako muganda wange minsa akisemakula tumirako muganda wange semakula yafunye ebizibu by'emmotoka wamaguma ebyensi byensi omuntu agula kawunda ate era talumanga ffe baavu tugenda nno ku valentine ekijja okubiri n'omukyala wamukyala alina saluni bagiyita Hana saluni eryawo ekira Hana Maria tugenda atandika okukwatagana naye nabadde mmusabye ne mugamba nkola olunaku lubeere special gy'oli tugendeyo ko ekiraawo ekira bakupepete waliyo massage waliyo manicure ne pedicure ebyo bye biluwa na kukula konjala zinezange ngaziruma bulumi nakula jeja wange abala obate fe twali banafu enjana nakatiba nakatiba nzijukiza bujukiza ndi tebase tugule kirita muno no mchala kapo eberenge eri full unakulwa bagalana sebo nsabu kirize tugiende ke kira olunaku oluweyo nga bakukwata malone kachai akalunja kali spiced bulunji bakakuwa nokanywange bakupepeta olunaku lugende bulunji kyekyo kirabo kyesobola okulwa ku Valentine kale tujja sobola okubaayo kyemmanyi Valentine ndumanya ntya nze nkakasanga waliwo eyali MP Peter Sematimba oyo ye musajja asasinze okuba omukaba mu Uganda yonna era mu bukaba bwe ezo sikirumamu kubanga nze nja kiddamu Mwami Peter Sematimba muwanyi ekitiibwa mu bukaba bwe yaleeta yaleeta Valentine ojijja gye yava naye wa Valentine byava Italy Valentino ndoza bamugamba abayagana gatta abantu ne bamutta naye nga kyemmanye yabireeta wano yali Peter Sematimba mukyenda mu wakati wa 2001 ndowooza ne mukyendaawo 98 99 njimanyi nga eyabaagalana era sijinaako buzibu kwani agikuza naye mbatunoonyezeyo nwalwabakyawe kuba nabo gye bali bebakyaye bebayite international xd bano bebakyawa gye bali ne bebakyayi gye bali ate naku Valentine nyoko kwenyini waliwo bebakyayirako nazo tugambe nga nti nga 14 lwabaagalana 15 bebakyaye eggulo limu nalwo tuluteekewo kuba ebintu bya Uganda oba ebintu by'ensi yonna bagunjawo bugunja amazaalibwa ga Yesu Kristu gaasooka kubaawo nga 16 February ate oba ani yaddamu amuzaale ku 25 era gy'oba olaba abasodokisi guno gwe mwaka gwokka nga bakuziza Krisimaasi nga 25 kakati nze olw'okuba mmanyi nti obukkiriza kitegeeza kukkiriza bya bulimba n'obifuula ebituufu kati Maria lwe yadda atazaale Yesu ogwokubiri nayo nawe osome ebyawandiikwa bana abantu betwogerera mubantu bategeere nga 16 ogwokubiri Krisimaasi lwe yasooka okubeerawo baagalanga tanaagi nti teruliimu ssene nga baluteeka ku 25 agamba ate Maria yaddamu n'azaala Yesu wakubiri akati nze olw'okuba mumanyi obukkiriza kitegeeza okukkiriza ebyobulimba nti nabbi mubaka wa Allah Saudi gwe n'omuleeta ne Uganda gye batamutuma era ne bamukola ki ne bamukkiririza amunze byonna buli omuntu kyakkiriza nga ye alaba kyayitirako kuyitirako kuba bw'otunula amadiini zayamba abantu ofuna emirimu bambi ekyo nakyo nzeeyo eyo institution nziwagira musaidi y'emirimu naye nze ate awannuma nawe onoonya kalimu bw'ate ekikufutyanka omulimu gwa munno kiki nze kyova olaba njagala nnyo omuntu ayimirirawo ku lulwe naye temuyimirizaawo mirimu gyammwe kujja abalala tojja kusomesa busiraamu ovumiye mukatuliki ng'omukatuliki tajja kusomesa bukatuliki avumiye busiraamu
tosomesa bukristaayo avumirye seven sidde era nze abo abantu mbaagala nnyo basomesa ebi bonna bamanyi ekituufu kye bali era badde awakaawe ye amanyi ekituufu omanyi omuntu oba omanyi origino yo bino byonna tubyogera nanga ayogera origino yange nkikola ki omuntu agamba nti nina ennyumba kkumi akamakazi fulumya naye origino y'omubiri gwe oba ekimanyi nti oyina ebyo byonna mbiwagira mu muntu bw'aba akyakkirizamu naye kyesiwagira ddi omuntu akikkirizamu kuvuga lupanga nkyo kyo sikiwagira era siina nagamba nti akiwagira muwagira n'okuwulikika obubi kiwulikika bubi naye nti olw'okuba tuli mu nsi y'abantu abayivu abasusse obungi abaasoma ne batafuna mirimu nejeba kati nga ne bamuyitira agugaya bagenda kufunikira nga bavuze divansi bafune okubeerawo ate abantu abaasoma bambi baagala nnyo ebyebbeji batanatuukako ye buli kintu alowooza kya ate n'abaabasomesa babasuubiza nnyo bootoosome tojja kuba bwoti soma nnyo obe bwoti nabo byennyini era abantu osanga omwana nze nkolera omwana future nga naye yennyini waali kitawo si yamugulirawo nze abantu kye bayita future gye simanyi z'omwana wange omu yafumbirwa kagoma omulala abeera nsangi muganda wange nze naye kagoma okyama we yafumbirwa nali simanyi okalingambe ninamukolera future kuki eyaki naye nzaala anaamutwala mu kibuga nze ng'omuzadde kulabirira mwana wange n'akula nze omuntu yenna gwaleeta ebisigadde era nze kye bayita future nze nga magala ataasoma sikimanyi ebiseera by'omumaaso ani akati n'ebyomumaaso kati katugeze kitange yankolera future waliwo nti olyogera ne kakalamu ze abantu bandabidde kuggwe ku uganda byogere bw'aba ye yali antegekera future nga gwe baali tebannakuzaala aba yagitegeka ati kati tukize nze eno ndi mu future yange omanyi lwaki eno future ne wayita emyaka bina magala bagenda kumulaba tugaanye nze nina ne future ey'emirembe n'emirembe omuwarabu agamba abada niye abada omuswayiri agamba mirere na mirere yonna wagimala n'oginkolera naye okimanyi nti tetunaweza myaka ebiri nze naawe ku myaka ana mu omusanvu gye nina kati oyo future ki gye mwogerako gy'otegekera omuntu nga waliwo ne future gyajja okubaamu nga n'ekisaawe ky'entebe bakitadde ebunyaka nga naawe tomanyi nakifo bwe bali kiteeka kikyemwogerako ekya future sigaana kuweerera muntu naye tomugamba nti ojja nkukolera future banaffe future gye tulimu tetwazirowooza nako nze muganda wange nayagala nnyo abantu bagaana okuneerabira naye nga nkola ki nze ngabo nenzimba entaana nga manyi kwe bajja okunzijukira nti yeesimira entaana omanyi nze teriiyo kyannumanga era nali saagalanga kumbika bambikireko muntu mulamu nze nali njagala kino kyendi nga bwenfa bambika nga bwendi naye abantu b'okukyalo wanoona abaninaanyi bwe bafa ate bambikirako ani yafudde nti gundi yaluwa kati olaba ewamagala ebo oba ewamagala kaakati nali saagala kumbikira kaatafudde kati bagamba magala afudde magala akoze ki newoyogera nti gundi afudde yaluwa omanye ewamagala kati nalinaanye magala kati nga ki kyenjagala kyekino kyennyini naye nga saalowoozaako nti ndiba bwenti waliwo n'omukyala nkutumiddeko obeera mu amerika wampise mulumbe nga 12 ogw'omusanvu omwaka guno gugenda kuba bukomansimbi yatugambye tugendeyo tugende tulye emmere tusibe ate bwetosiba mmere mulumbe yinza osoboka anti wama toneesunga bingi kutegeka mmere gye naalya ne gye naasiba ate nze bwengenda mulumbe nesisiba mmere ate amakulu gaba ki omanyi ogamba mukyalo nti ngenze mulumbe nodde engalo ensa ani kakati era wendiba tugendedde mumoloka yawe sikuzza ebyo ebinnya bwomulwera ogenda okutuuka eka yabwe ngenjala ekulumako obulumi okutuuka wano eka yabwe kiri eri eno ng'obuuse lwera ngaemmere eseesetu temwasenangako ku mazzi n'ogakuba gyeke kakati ebyo ebinnya emmere nobuba walidde etya ebyo binnya ogenda okutuuka eno mumakkati ngaenjala ekuluma nga musooka mupaakinga era ngenda siba emmere ya mirundi esatu ba ezengendo ziri satu
I was able to get a little bit of a I can say, I don't know. Sinazari. Had the Catonda take it on to go at Nazar and Gadima wins. Nani Damunano go wins. Gayan take it on the Sinet again. Magala go by Zara, Liba wins in Indian and Amunan. Nang means the two at one. Kusaidi Yadio Yakatona wants them go as Wakaton no motif. Toss over a one at dealing a Catona go sing on Mukafi Yasabido. Ah, Sabido. Asabida wa. Never zukuru bange. Mwena batumi ndeva.